Okay, Verse Strange 256 gwe mukutu kuoli. Nyongera okusaba gwa to watching for the first time. Please kindly subscribe and tap the notification bell. Osobola okubanga omanya ebigenda maaso. Amanya bampita Kalirugambo Pro Max Simple MC nkwaniriza nawe ekityo ku mukutu. Omubaka wa Nakawa Jempangalira, the Right Honorable Joel Ssenyonyi atenga ye leader of opposition atandise okubanga akuba abo bonna abaali babula enjiri basobola okubanga bakomaweeka. Ojjukira akayimba ka Pastor Wilson Bugembe kati komaweeka kitaawo akulindiridde. Joel Ssenyonyi mu bubaka bwe yabaddawa ababaka yavuddeyo n'abagamba it is not too late okuba ate nga mutandika okukola ekituufu. Mugenfuna ababaka bangi batandise okwekuba mu mitima ku bintu ebikolebwa ekibiina kyabwe kya NRM era essaawa yonna bassebo ne bannyabo twandirabanga NUP ezzeemu okukola kye yakola okuyoola ababaka aba NRM okubazza mu National Unity Platform because nabo bagamba nti batandise okulaba nga mu butuufu bye bakola tebiina gye biraga. Oli ku Verse Strange 256 nkusaba subscribinga, after subscribing tap the bell ate oberenga omanya ebisingawo. Joel Ssenyonyi bwati buyayogedde katuko wetaaga gifuna verbatim babino bibasalasalamu bino buki njagala yonna bagikuwe owulire kubanga nabe nalembaga nti obubaka bawulira very clear point ku point kibadde kirungi nnyo naye ne speaker atukoze bulungi nti atujjukiza ebisuubizo bye yakola nga yakalondebwa tumaze okumulonda nga yakalondebwa ebisuubizo bye yakola zemu n'abitujjukiza mpagi 7 kwayagala okutambuliza obukulembeze bwe kibadde kirungi so tujja kubeerayo mpaka lwa 6 nga batuyisizaamu embeera tulina okutambuza emirimu ano bamukulu wange kansolo mungu emirimu baali bagitegeera dda kale toyanze naye okumulaba ampuliriza olere bonga bwagambe nole olumu nayamaze okuba nga atwegattako abadde mu mbwaka wa palamenti w'Emityana South mu kisanja kiri ekiwedde ekiise naye kati sinza nze butamuyita kuba obukugu bwe tukyabwetaaga n'amateeka omutendeke ensonga zino ayina kyasobola okuba nga azongerako kabuzeeko obudde butambudde tusimbule sasa okulaba kanso nange nsanyusa okubeera wano esewo ekyennaku amakubo gonna masibe ng'ate manye ku mugenda okuva essanyu manze njagala nnyo amakubo amalungi olwokuba masibe kajjamu kangi bambye nga kibi so jamu yantuusiza ngeti naye nga bwe nabadde nsuubiza nti nja kubeera wano wakiri nandidusizaawo ebigere amina toyanze sanyusa nnyo okubeera wano njagala okuyitaana okuddamu okusaasira abantu b'ebukooba mukwano gwange yafa Lawrence Muvunyi afuna kansa n'amuluma ku speed myezi 2 gyokka ng'afudde okumuziika Sunday yeyaggwa naye kyali kya bulumi nnyo sooziramu okusaasira famire n'abaana okufiirwa mukadde waabwe ate n'ekitundu kyaffe kyonna abadde mumanyifu ate nga muntu mulungi era abantu bonna abamwogeddeko bamwogeddeko ekintu ekyo kimu Muvunyi nga talya lukwe buli muntu yakyogedde mukama yebale kale ekyo nekimumanyikako nga neyo speech bagikwogerako eba nnungi toyanze ge bana yakadde katabula kaziri 15 bakulu bano mbawako obudde ne batubuulira ku biri eyo gye babadde sizo batusaba tusabye ku nsonga yennyini kati onako olwaleero ensonga kina bayise babiri bano omulaba gwe jatugereko leero abaekisinde kya Pierre Yuban sabiti ewedde bategeeza nga bagala okuleeta ennongosereza mu tteeka erifuga entambuza y'emirimu mu Parliament eri Administration of Parliament Act elijja tunuulira ensonga y'okulonda bagala ennonda ekyuke akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament abeere nga alondebwa ab'oluvuganya gavumenti bonna n'abaka batalina bibiina babenga bamulonda kansolo muono y'omu kubaleeta ebbago lino naye nakimanyako nti yalujjayo oluvannyuma waliwo javiira mbadde nsaba ntandike naye engeri gyali nti yasooka odyeyimbamu mpulire kikyagamba kati engeri gye likomye oluvannyuma naawe kati ndeetegwe otubulidde onalebe nga gwe yaleetako ebbago lino nakukyaza wano tukola pulogulamu yasawa namba n'omala n'olijja enteekateeka z'abano ozoogerako ki okusooka abantu nayagala nnyo bategeere ekintu ekyangu nabagaana okukitegeera ne bakifuula kya byabufuzi
so nga tekyali kya byabufuzi ngeri emu endala kyayagala kuziba kituli kakati bw'ogaana okutereeza ne muganda wo n'olinda ow'okumuliraana obuzibu buba bukujjidde kubanga nakola n'enteekateeka naye nga kaŋŋende mu bannange nyongere mbategeeze kikyengoberera kati baagalira ddala kuwulira era nga bamu bagamba nti owagira ekyalumu oba ogudde naye nga bwe mbeera wali ku paalamenti baga ekyo kyogoba kyekituufu era enkwe z'abantu nze zampitirirako obungi era osooka omutuulira noba nti ate wali ogambye kino ate kati lwaki ogamba nga yekyusiza eno gye batalaba eno ndi mutuufu naye eri gye balaba ebyebyobufuzi toli mutuufu kati kye nali ngoberera kyali kintu kyangu nnyo actually byonna reasons ze boogerako zezaali ezange naye bo bongeddemu ekirala ekyakugisayo ebbago lino kyekintu kati kye baleese kiki nze enteekateeka yange yali egamba nti abali ku opposition ffenna tulondenga leader of opposition naye ng'ekibiina ekisinze abantu obungi be batuweereza abantu 3 kati ffenna be batuweereza abantu abo 3 abalala bonna balondemu abo abantu 3 abantu 3 okulondako ki leader of opposition okay kati etteeka nga bwe liri ndabyeko wano ndowooza mwami onale babadde alina gondya I think section 6 if I'm not mistaken section 8 section 6 8 aligamba akisome mu luzungu subject to section 2 sections 2 and 3 the leader of opposition shall be elected by a party in opposition to the government having the greatest numerical strength in the parliament. Ngabe kiri kati. Ekyo kyekiriwo kati. Kati issue yange yali nti kino nakyo tetukikola. Ate lwaki? Tebalonda. Oli ayimirira buyimirizi wali n'agamba oyo ajja okubeera leader of opposition. Akulembera ekibiina ekyo. Naye nga kino kikyamu teeka si kyerigamba. Naye ne ngamba olw'okuba ekibiina tekiriiyo kimu. N'abalala tuli ku side ya opposition naffe twetaaga obyetabamu banvumira omyezi nga 6 naye nga abanvuma na kino kyennyini tebakisomye bo bavuma buvumi ab'ekibiina ekimu oba ekibiina kyabwe bagaye nti n'oligundi bamulabye ng'avuma naye nga bino tabitaddeeko bwongo etteeka likugambye kulonda organize the election mulonde kale naye nakyo nga tebakikola ki naye tonoona lebo waliwo abamu nawulidde bagamba nti mwe lwaki mwagala okusalirawo oludda oluvuganya ku ngeri gye lulina okulondamu alukulira ffe ffennyini ffe tugamba tuni ya democratic era ffe ffennyini ffe tugamba nti batufuga bubi tebateeka demokrasiya mu mbeera ya kimmemmeti kakati omuntu yenna agamba nti tayagala kulonda yabeera okuba ow'obulabe asinga omuntu aganze saagala kulonda aba wabulabe nnyo kakati NRM kyekola ate naffe kyetukola kuba President Museveni naye ayimiriri n'agamba yajja okubeera kifuuli ngalonda cabinet kifuuli pamulonda kakati ate naffe eno kyetukola kati nga nze ifu yange egamba ate bali bye bakola naffe byetukola kati enteekateeka z'abaana oziwagira enteekateeka z'abantu mulimu byempagira mulimu bye siwagira ngaki okugeza nze saagala paalamenti yonna eronde leader of opposition nze sikyagala naye mu nsi ezimu bwe bakikola naye nze si kyenjagala abali ku ludda oluvuganya be basinga okutegeera ebizibu byabwe bye basinga okutegeera engeri y'okubyejjako ekyokubiri zaali ssente era mumanyi nti abantu abaasinga okuyomba baayomba lwa ssente nga ŋŋamba nti ssente ezijja ku side ya leader of opposition eno budget ya lob zigabanyizibwenga ebibiina ebiri ku side ya opposition okusinziira ku numerical strength yaabwe buli kibiina abaka bekiyinayo gekiraga amaanyi gaakyo kati kubasinzira okutematema kyokka nga tebazikiwa nti omutemu agwo guugwo ogenda nagwo kubanga mu leader of opposition waliyo commissioner nga naye bw'abanga katugambe
tugenda for benchmarking mwina gye mugenda okulaba ba honorable Javira bajeti yaabwe eri kwe batoola kati nga sijja kulinda leader of opposition kunsalirawo nti ngenda naawe oba nedda omutemwa gwange wali gubeerawo mbeera eno no whip ow'ekibiina kyange omugamba eyo omukulu gy'alaga andigenze naffe ne tubenchmarkinga baddira mutemwa gwaffe guli kwe batoola ne tugenda ne bannaffe ekyo nakyo nali nkyagala ekirala kye nali njagala buli kibiina kiweebwa ettayimu mu palamenti mwekyogerera eri specific honorable Javira ayina ebigambo by'ekibiina kye ekya NUP kimutegese bulungi gavumenti egenda kwogera ku byabulimi Masaka baki balimi nga tutegeka bulungi Javira waffe tulina eddakiika zaffe 20 Javira yekka alina okwogerera sayidi eno kati olwo oli leader of government business abaddamu opposition naye nga olwo eyabaddewo bwe twategese ye Javira yalina okwogera kubanga ategekeddwa bulungi okwogera ku nsonga emu ekyokusatu nga ŋŋamba nti abantu abagenda okwogera banditegeezezza nga sipiika nti tugenda kwogera si bino matters of national importance no sikyagala bwe nti nga njagala nti bategeke nga bagambe sipiika nti bandyagadde okwogera ku nsonga for example map ekalamoja bamukubisa nkofu omuntu w'ekkalamojja bw'aba ayagala ategeke ajja akyogere ng'aweereddwa tayimu bw'aba tayimu yeegwa mu kibiina kiri bagimu ayogere ng'ategekeddwa bulungi risaaki bagimukoledde buli kimu akirina kale olwo nga ndowooza nti debate ejja nakuba ya muzinzi banange baŋŋamba bino embeera nga bw'eri emala kyate ogenda okulira ate nga bagamba ate sipiika eriiso lye tetwalikutte kati n'ogamba naye kati mmwe mwagala mutya ate bo tebakiddamu ekyo bagamba bugambi si kyekiseera ekituufu okuleeta ekyo kakati kyekiri kyensookedde nakyo nti muganda wo bw'abeera alina kyayagala muwulirize oyinza okusanga ng'eyo yennyini ensonga gy'aleese muliraano bw'anaagiyingiramu mwembye bakuba n'ebafulumya kale Honorable Javira sebo bannammwe ab'ebibiina bano balabika bagamba nti yessaawa newankubadde kino abakireese ba NRM kubanga Honorable Dennis Namara Honorable Linus Ngopeg bonna babaka ba NRM naye mpuliranga ne bannammwe bano ab'ebibiina ebirala bagamba nti yessaawa nabo benyigire mu kulonda abakulira mu palamenti. Nze nja kuzzaayo katono mutima omanyi bano ba lawyer batukubiriza nti etteeka liba ne facts ate n'omutima mulikola ki mulireeteddwa mu 2005 constitution yakyusibwa okuteekamu ekifo kya leader of opposition kyali kimaze okwekennenyezebwa naddala abo abaleeta etteeka eryo bamaze okulaba nti kya mugaso nnyo okulaba nti omuntu ono alwanye n'aleeta bamemba ba paalamenti abaddirira ekibiina ekiri mu bukulembeze obungi aba alina omulimu gwakoze ate aba n'agenda kirungi nnyo aliraane wano ku yingini okukola ki okutambuza ensonga n'okulemberamu banne bano ebibiina ebirala okola check of course gwe mulimu gwa opposition omukulu naye n'okulembera ebibiina ebirala bino ebitaaweza numbers zino okusobola okulaba nti ateekawo embeera eyo ey'okuteeka gavumenti ku bunkenke okukola emirimu gyayo. Ekyokubiri nze ndaba nti kyali kirungi okuteekawo okuvuganya ne mu bibiina byennyini ebiri ku opposition okuteekawo okuvuganya okulaba nti buli muntu alwana okulaba nti aweza numbers ezo asobole okukulembera banne mu parliament bw'aba alemeddwa kubanga ffenna aba DP basooka ne baba nti bagenda wali nabo baagala wali
teri muntu akolerera kubeera mu opposition nga yaleese candidate naye naffe twali tumanyi nti tugenda mu buyinza naye bwe mulemererwa ne mutagenda mu buyinza ne mudda eno mu opposition kakati awo ono abeera abasinzeeko okukola ku mulimu yaweebwa enkizo mu constitution kakati n'etteeka lino erifuga parliament enzirukanya y'emirimu mu parliament the Administration of Parliament Act nerirambulula kuba constitution yeeragira wabeerewo etteeka eryo kawaayira kaka 82A kakati kusookera ddala nze sirabawo buzibu si lwakuba nti ffe tuli mu buyinza mu opposition nga ffe tulina leading opposition party naye nze neeweeyali nga FDC kuba ne FDC yalwawo ekiseera nga leading babeerawo omwami muwafulugutu yabeerawo Ndala Mafaabi Betawolo kyalina abeerawo Winnie Kiza so ne bwe yali nga FDC nga yeekulembera nze era saalina buzibu nti bakitulemu naffe tukole nnyo era bwe twakola ennyo ne tuwajjayo bannaffe ne tubaseesettula kakati ate naffe ne tukola ki ne mujja naye nze ndowooza nti mu mbeera eno gye tutambuliramu waliwo ebintu ebibiri oba ebisatu bitavaayo bulungi ekisooka waliwo abaagala okusiiga ekifaananyi nti ffe aba NUP kubanga ffe tuli mu lead ffe ba leader opposition tetukonsultinga bibiina birala bwe mubeera ne meeting tembayita si kituufu kubanga ebibiina ebirala bibeera consulted naye waliwo ebibiina kati nga DP let me be specific nti omukulu president waayo yagiwamba sebo ononsonyiwa kanso okozesa olulimi oluyinza okuba nga si lutuufu naye ffe tulowooza bwe tuti yagiwamba n'agisitula n'agitwala mu State House gye operating ne bakola endagaano and so on and so forth naye ebibiina ebirala tukonsultinga ensonga kubanga etteeka lino erifuga parliament liragira lead of opposition nti asobola kubanga ekigambo kiri may consult other parties kakati ffe ne may tusukkawo because we consult omusajja oba tiimu yaffe abakulembeze baffe babeera ni consultation ab'ebibiina boogerezeganya yengeri era gye tuzimbamu ne cabinet kubeera shadow cabinet nalabyeko abamu bava mu bibiina ebirala erimu abantu bava mu bibiina ebirala byonna so kitegeeza nti tulina empuliziganya gye tulina naye waliwo ekifaananyi kyagala okusiigibwa tewali mpuliziganya ekyokubiri onaaba olumu ayogedde ku nsonga nazze n'etteeka erya Namara lyambuze naye njadituuka katono naye erya onaaba olumu waliwo akawaayiro ke njagala omujjukizaako wano akasookera ddala akaalabikira ddala nga kaali katiisa anansonyiwa naye kaali kagamba bwe kati nange nja kasoma mu bwangu section 8 amendment of section 8 of the Principal Act. Section 8 of the Principal Act is amended A, by substituting for subsection 1, subject to subsection 3, the leader of the opposition shall be elected by the members of the opposition in Parliament from among their numbers and approved by Parliament. Ona bwe kikyabadde agambako ekyo nti si kibiina kulonda ekyo si kyekyo obono yakijjawa ekyo si kyekyo maybe nga wakyusamu but this is what we have on record. That's the problem. I'm the author, so I'm telling you what I authored. What I authored was the leader of opposition shall be elected among their numbers from the 3 members of that party with the biggest numerical strength. Katinga NUP esinza abako. Mwaba NUP mwalina otuweereza abantu basatu. Nti mulonde kwabo. Ekyaprove tekyaliko.
ekyo tekyaliko naye ate ekiriko kati kiriko ekyo kye mwakamala okukola. The parliament approves each and every appointment whether as a whole or in committees. Kati olaba nga vice president, she comes after appointment by the president for approval, and a question is put. Motion is brought, and it is debated. You can say no or yes. If they put a question and the parliament says no, that appointment is dead. It is the same thing with the leader of opposition now. A motion is moved. Normally, it was moved by